kakalam times kuli yonaje sokwa tengo tuliriza sakono tugobereramo bulimbera kwaniriza konyo mugana yange naje sokwa tengo mpuliriza akubuza kono kwaniriza konzi kakalam de answer olunaku olwa lero tuline ensonga jetugeno kwata tukwatako ensonga ene eri kumunywanyi wange gwetukola omulimu gwegumu yebuvudde kawo waliwo yavayo mu kifo kye kimu kino newakubadde nga ye ali ku mukutu mulala n'abayo n'agamba abantu bano bamusasule abantu bengambako beba CBS BBS bona batwalize wamu Yusuf Bali Luno of Uganda yavayo n'agamba CBS ngabo ino musasula sendeze yali akoledde nti teyawebwa mukisogo gwakubate nga bamufula omuntu asiimibwa ku kintu kyakoledde CBS nga yo radio but banji mwabifuna ensonga ne musoko kwate amuzitegeera but this time round ya tulina omusajja amanyiddwa nga Dean Lubowa Sava. Dean Lubowa Sava mvuddeyo mulwaniriro olw'ensonga zakola zefaananyiriza ddala n'ezange zenkola kigambo kukola investigative show kuba kutunda mwoyo bantu banji nyo abakusonzeemu ya maaso bantu banji nyo ababa bakuweereza message zitiisatiisa oba ntegedde osula n'ewaka wenyini nyini olubo tuuka ewaka olubo okugula obuti oluggi nkugamba investigative shows zetukola cause nange nkola show bagiyita emboozi y'omukafunda investigating radio Simba but nze mmanyi obuzibu bwetuyitamu genda ewaka olubo okukwata bwoti kukufula obwogeza kwate ng'oggulawo either oba geti oba ki otuukira waka kunaaba mu ngalo oba bayinza okuwa obutwa ku luggi okukwata ku luggi lw'emmotoka oba olina kulukwasako either gloves oba n'okwatisa oba toilet paper oba end paper n'ogikwasamu bwoti n'oli okugula oluggi tomanya bayinza okuteeramu obutwa ne bukumalawo otambulira mu kwekengera amaaso gabeera mabegati wabaawo omuntu ajjira akuggirako n'akukuba kwegamba obulamu bubeera mu risiki kyenyinza okugamba mugananga mpuliriza naye abakulu ngaabwe batakitegeera ttiimu gy'okola nayo yonna ibeera mu buzibu naye Dean Lubowa Sava yagenze ku mukutu gwo gwa Facebook n'ateekayo obubaka wa manga bwogeza kwate nga olaba omugananga ndaba saako nampuliriza ng'ategeezanga bw'alina okwate nga asasula agamba is my money sente zange I need my money njagala sente zange BBS TV learn how to pay workers muyige engereje musasula mwa abakozi I need my salary neetaaga omusala gwange for 4 months emyezi ena zitamanyiki send meka zabadda zadasasulwa is my sweat I pay for it ntuyo zange muzisasulire ampuliriza it's real zino okufuna sente mu investigative shows ziba ntuyo nkugambye ebizibu byetusanga abamu obanga otunulira abasajja nga waliwo gayi waffe gayi ali mu Ghana bamuyita Anas alimewa Anas genda omunoonyerezeeko Anas alimewa Anas ono omusajja the investigative journalist yakoma okulabikako okwonga abantu okulaba ku feesi ye ne bagamba nti tumwetebereza ayinza okubanga yono myaka gya dda oba ntegedde yeeteekako obukookolo oba ntegedde myaka gye gya kivubuka gye yakoma okubate nga alabikirako mu kifaananyi oba abantu ne bategeera nti Anas alimewa bwati bwafaanana ayina akakuukulu kayambala ne weetwalire mu kifaananyi ng'emyaka gye nagyo n'ogera gimalira nga weekweka abantu naye ng'ate okolera abantu kutegeera naku ashemyenga nakuvaayo nakubawa kituufu ki ekigezaako ati nga kitambula mu gavumenti z'abantu abamu oba mpulidde nkugambye genda onoonyereze ku munnamawulire oyo akola investigative ali mu Ghana mu Africa naye buli omu agezaako ate nga amuwerako obujulizi agezaako ate nga amuwerako example kugambye bamuyita Anas alimewa Anas gemanyage ba BBC bona bamwogeddeko bo Barack Obama bamuwerako example naye okutuukiriza ekyo kyona kyatuukiriza media house oba ekitongole kyakolera kyamala sooka ku acceptinga era ne kimuwa privileges ayina okubate nga ayitamu gayi yeekweka kusalogana omunoonyereza ku yeekweka ebbanga lye lyonna aba yeekwese kati wano we bakugira neyagamba nti entuyo zange zirina okusasulwa banange zino shote ziringa sho eza bulijjo kyenyinza obbagamba oteekamu ssente n'otambula ogende ku ground cause buli kintu kyonna kyokola kyonna I'm telling you buli kimu kyokola kyonna kisobola okusibya kati olina okubeera nga buli kimu okirabirako olikyayogerako ng'okirabako nti yagera najja wano ekikopo nakunaku z'omwezi bwezi ti n'olabanga mu butuufu awo yajjawo ekikopo n'obuuliriza ani yaliwo nga ajjewo ekikopo awo naye okutuuka awo okukebera ku muntu nti yajjewo ekikopo oba okubuuza ku ani yaliwo nga bajjewo ekikopo zipa ssente kuba oba otuuse ku ground omuntu obanga tomusasudde ssente ze naddala nga zino show za simanyi nakyenyiza bagamba zaawukanira ddala ku show z'abapresenters abajja nga bakola simanyi akina kulikayo mu kayimba ako
man, ino show zibaza amagezi zibaza kuteka mubongo bunji nyo buli omwa abatambya kulisi gogamba kubatenga iso muntu mukutulugunya abakutunulide nkaliriza mubi wamanga mbikusomedde ko ngantandika omuli okubwa kusindike okubwa obutwa okusiba kati obwo ino kuyangu bongo obutibukola so omuntu wabanga takuwadde sentezo kiba kibi BBS please mutegero omusajja kyabagamba post yeji yataddeyo kino we kijjidde mbagambe nga gundi yali akateeka yebo bakabwe nga agamba CBS kati BBS ne mchalo ono bali wameita Juwani Lule ne wasitima ya makane ya gamba kokenso ngazizim na mulaba kati ali ku top eyo ne yengera ne bintu byakola so about investigating kutuka ku ground man sibi yangu kutwalizewa mubote ka musente okulira shonge igenze kumpeo no uliranga story following anuganti nyumide mani omuntu abatadde musente so badde nsaba nsajja mu muulirize masoloku batinga muteka we mberanga bayinda okubatinga itambula so gyebyo iyo post jata dead in lubo wa server embera bwetu kwegeza kuatenga itambula tugenda geza ko kubatenga tugoberera wa watuse ne BBS mubanga temunasa sula musajjo oyo bambi musasule zino sente teziri kebyaddala banje ba expose nze bamutunulira bagamba waliwe pankira chi try to ino kumalawo nzago pa kuma TV manje nenge chimujja abantu ba appreciating ana kutegera chi chakola you get a point tebategera chi chakola na buzito buli mu eche chintu obange ye wadde ngo bwana chewa ne otuko bwana chewa ne bukugwako no uliranga mtufu weta gasent wango ku exposing abana abantu bakuteka mu bikemo binji osobola okulaba koko ku sente ngabazi kuteredde munzo na gawa weso nyuwe yo story obachi nga mu butufu nawe sente tozira na yato ono go yakuletedde story agenda kulira chi chagenda gamba abantu zino show tuzikolanga ever tulikusaidia ya abantu gendo buze kazi we Bashir akola kubukedde obera kusaidia abantu buli kasera buza abasajja nga bakazibwe Dr. Sam kazibwe ali ku CBS oshitegeye buza abasajja nga ba Kalule Suleiman ali ku Pal Baluwama Richard bali ku Sapienza wali ono mulala bamuyita akola ku Success naye ali eyo bamuyita Sekade ya kati nange wano ku Simba embozi yo mukafunda 12 pake buzibu bwerere tubera kusaidia abantu nyamu kubera kusaidia abantu kuteka mu bwongo kukamirika abasajja ne bakutera sente awo ne bakukubira amasimu agakutisa tisa so binji nyo binyizo kugamba ku show eno abade batamanyi ku investigative shows ubana akira nafuna ufunyi yobudde nemba memba letira abantu bana bakola investigative shows one by one mutegere kije kitegeza okubera ngo okola investigative shows man nadala wano mu Uganda so at the end of the day kusasula na ku appreciating amuntu gwa chimulimo gwakoze checho kali ata 10 mpira ku 10.